Alright, oliko Franklin Media, mwebale kobanga mwe komedde komwe na abali mbitundu ebyenjawulo. Nyongera okugamba nti gwe wenna omupya eyakatweyongako towerabira kobanga osubscribinga, anti buli bw'osubscribinga naffe otuzaamu amaanyi agakola waka owakabi. Kakati no omukyala Fille Mutoni ali mu maziga amayitirivu, anti oluvannyuma lwa MC Katso okumukubako Emboko ye chana. Onono omukyala Fille Mutoni abaddenga ebiseera byonna nga alumya MC Katsi nga tamanyi nti bino byonna MC Katsi byaliko ajja bitukako. Omukyala ono yayongera okukyawa MC Katsi okuva MC Katsi bwe yavaayo n'agamba nti ali HIV positive era nga omukulu ono bayagala n'okumutwalako mu lihabu wabula omukulu ono yaddukira ewa Pastor Bugembe nabanga amusabira era nga bw'olaba ebya kemisera bwe bibadde bitambula byebimu n'ebya MC Katsi bwe byali before wabula kakati omukulu ono yasabirwa era nga wenkugambira kati nti yatereera wabula Fille Mutoni kyatabala nti omukulu ono ajja kutereera abenga addamu okudda engulu wabula wenjogerera nti omukulu ono nga bw'olaba ekifaananyi ekyo yabadde ate wali kabafide komo walono atanategereke kamanya era nga omukulu ono MC Katsi yabadde omugenyi omukulu kapata ako era nga bw'olaba ekifaananyi ekyo kigambibwa nti omukulu ono MC Katsi adetinga omuwala oyo era ng'ebifaananyi bingi nga bw'obiraba we biyitingana wabula omukyala Fille Mutoni tali mu mbeera nnungi anti oluvannyuma lw'okulaba ebifaananyi bino banaye abakyala muna bwe muba mukola ebintu mujjukire nti obulamu bw'ensi eno bukyuka tokola kintu nga omanyi nti obulamu tebukyuke nga omukyala ono yandibadde teyejjusa essaawa zino kubanga MC Katsi anti azeemu nabanga afuna emboko y'omuwala ate abasajja b'ennaku zino mubamanyi nti bw'afuna emboko empya enkadde abanga asuulawo kuba gwe abakulabanga oba kiki abakulaba nti okaddiye kakati omukulu ono MC Katsi yasobodde okubanga afuna emboko y'ekyana ekipya era nga ekyana kino tekinategeerekekako mannya wabula ng'ekyana kino kiyakaayaka ekyana kino kinyirira era nga Fille wonna waali tali mu mbeera nnungi oluvannyuma lw'okulaba nga MC Katsi ate ali ku pate emu oba ku bathide emu ey'omuwala ono era nga kigambibwa nti omuwala ono atandise okubanga asomoza Fille olw'ebigambo ebitambula mu maaso essaawa zino era nga kati amawulire agali ku trending g'omukulu MC Katsi okubanga afuna emboko y'ekyana ekipya emboko y'ekyana ekyaka emboko y'ekyana ekinyirira okufa obufi wabula tetumanyi Fille Mutoni agenda kubanga ayogera ki essaawa zino tetumanyi Fille Mutoni agenda kubanga annyonnyola ki essaawa zino nyongera okukugamba nti gwe wenna omupya eyakatweyungako banga osubscribinga tewerabira kubanga onyiga kadako okusobola okumanya buli sitole empya ebeereze ku Franklin Media mbagala nnyo mwebale kubanga mwekomerako mube nga musubscribinga abantu baffe abeebweru tubagala nnyo buli kimu kijja kutereera musobole okubanga mukomawo ewaka mubeere bulungi.